abasama abazze ku mulundi guno tebabadde na ssente abasinga obungi. Covid yabakuba. Apartment bazosendedde mwaka mulamba. Tegeera. Nga bw'okwata akaboksi n'ofuna 10 n'osonda. Basemwanga bazali be baba ngano ne baspendinga ssente mu nakola open bar. Nze zina musama gwenda byayina ssente pozi mbalabye. Tubadde ku Uganda Walaji kugula myenge gya mitwala 3 echupa ntujinwaka abantu bana. Okitegeera. Kakati n'olwo kibatambulira mu Uber. Which is okay. Tewali wanaina investment, tewali wadimbulira omusama ine ekizimbe mu kibuga. Kakati go wasoma kamasi. Can you be rich without an asset? Oyinza ogenda mu banka noga nti nze ndi musama mu mpoleroni. Abagagga bonna bayina asset be basudiru be bahamu be bantaganda. Tumusajja ajja kujja asset yemu ekyapa kyagende mu banka bamuwesete. Kati musama kyagenda okwewola asset. Tebayina wadde akataka wamadde poloti mukaga ku musanvu. Wadde akataasa kettaka nti oliyodde n'olikwata wano. Abamu batankana ne bana abaziika. Mbuli ayo musama agenzeeko ewaabwe nakulaga ennyumba y'omukyalo. Banyawe bali eri mu byalo bafenjala. Biveeriye bweru ne bijja ne bitandika okumantalira mabala nga tebina na ssente. Kaze tombuulira nze simanyi musama ayina ssente. Omusama ekagwa manya ayina ssente edonizera. Oyo yabadde nazo ezitaliiko kwogerera because paka nakati wali acha spending. Abamu badduse January aliwo wane ennaku nnya atandika kuoza Juni yensi yange bagenda giteeka lockdown. Omanyika akati Covid yeyongedde. Abaliwo tebaziina. Just wama bya kujjano kwegiriza nnaku nnya bale nnaku nnya bali amu wano kutuka emmere ya mitwalo 2 mbumbu basama. Kakati nze Rich is a good person. Nze mukwano gwange. Waliwo yatuka sente nezimugwako. Ne muyamba agenda alabe ba mwami Sipapa bambuga si kibi. Ne government sente zijigwako. Kayate nalabye akola video mbwanvu mambo simanya ndi mulogo mbunagiramu underway eyo lubugo. Lwaki abana ba livinga fake life? Wasule ekiti ku mulyango. Bunasule ekiti ku mulyango gwe mbunanize yo sente mbwe manyi nezigwa. How can you say such to your friend yakuyambi? Okitegera. Kwai musiruki taina wadde takitaka lyerambula lyali lya donizera. Taina wadde kamukaga ku musavu wenzo teke ekitanda. Luki mukiga. Ewabwe rukiga tiyatuuka nayo. Kakati n'olwekyo ze tamala okujja wamu okugambako tinebi ne bya fake life byolimu lwaki tobivaamu. Ebyambu nyambadde Gucci ayina enjegera alinga mbwa sima nyambadde Versace. Companies Versace za jjajjaawo nga ati kuba apartment biki yali mugundi ono yagisasula Juliet zaawedde. Oyisegera bakati si the banks bakubira siranya yerimbize mu foundation. So nze sagala bintu ebyo wamaza mwe a man of real reality. Kitegera yali agenze kombo ageze ku business triple net brigades. Hera kwata bukwasika simuke amwe Black Dutch gatolina kyo ina mu Uganda wadde oluwagirwe egaali. Mbunawe mboli musama. Just wama bavuka mababereye bulaya kwefumba bwefumbi ne bajja nombu ne befera kubanga aguze Uganda Walaji eyemitwalo 6. Nze tamalo kyamanyirira ku Uganda Walaji. Kwanku yambye. Lucha ina sente ki. Nawe wobo mutunulidde. Eza iPhone ze bakwata genda mu company ne nasasula mpola. Otegera. Nange era singa ndi bweru singa iPhone njina kwa ogenda mbune osasula mpola. Zine ngato ze bambale zo Gucci bagenda mu company mbune basasula mpola. Tewali na wata aina wana asset. Nganze amugiranga sente wa Sipapa atawenze. Sipapa yamuguliranga eky'emisana gutwala live ze twaberangako. Kuswama Sipapa kwa Sipapa mukwano gwange n'embuga. Nakati bano omwana ono mumuyambe. Mumubeiringa utwaja kusasula. Sipapa tugulidde ebyennyanja tulidde. Nze sayo omuntu yefuula kyatali. Woba toyina sente yogera mbu toyina sente. Omusama manyomu ye donizera. Naye naye aweddemu. Nalongo yagula makera era Las Vegas. Mbulirayo mu Uganda ine nyumba era Las Vegas. Mbusigage. Embusike. Sigage. Manyaba na Uganda mwagala nnyo ebintu by'okwefera. Goyo mute. Ye muntu ageze mu balance spending $5,000,000 nzaba azibala wali mu kumaka banka. Aguzama kemo iyo poloti Rich gye yarambula ye. Wali oguze ko gwe poloti emunyonyo manyige bayimiranga bagula poloti emunyonyo. Olaba wali ku kikandwe gayaza wakule mogula. Ewala yisi na lutobazi.